ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تبارك الله تبارك وتعالى شات وده وانغازي إنكزم إزما كم ياساتو ومزف قاضو الحج ومكركم بنا نامو يساتو katino twogerera ngibula sawa busawa tuingire omwaka omupya leero ku magaribi insha Allah tugenda kuba tukyusa omwaka naye tunabakulirayo ndirimbo wadde ebireekaana kubanga bwekitiwe kino okuba tewali kyamanyikwa ku nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam enneeyisa yonna oba ebigambo ngomwaka gugwako era nga ayingira omupya tewali wadde kusiiba biba kubanga byalina kyalina amakulu yandibadde akiwa amakulu n'akituyigiriza sallallahu alaihi wasallam tewali kyamanyikwako kubanga yawangala emyaka 63 bamalangako omwaka nibayingira omupya wandibadde tusoma nti ate awo twali tuyingira omwaka omupya batuyita ku kijjulo kyaliwa Aisha oba gundi oba nitewali kubanga tibina makulu ebyalina amakulu byonna sallallahu alaihi wasallam yabitusongako n'abituyigiriza ebitalina makulu byonna yabireka ebbali ate mwana tubitalina makulu fe tubiwa makulu n'obudde ne sente era tubire tubiberako olusooka omwaka eyo mbaga yennyini betubafumba n'emmere waka naye nga leero lunaku oluggalawo biidhinihi tabaala kwatala omwaka 2083 hijiriya enkya tutandike Muharram biawunihi tabaraka wataala eggulu omwezi tegwalabise bakebedde tegwasobodde kulabika netuba nga tulina okujjuza 2030 tulindirira ate enkya okuyingira omwezi ogwa Muharram biawunihi tabaraka wataala njagadde kusooka kulaga nnaku za mwezi ezo nenneeyisa etekeddwa okubaawo nga omwaka gugwako tewali kimanyikiddwa nti bayasiiba oba salatu leili kubanga olwo ledi leili yabanga yagibanga nayo buli kanaku tahajjudi ezo zenga abanazo buli kiro tiyazosanga sallallahu alaihi wasallam safaran wa hadaran oba ali musafaari oba tali musafaari yitiyayikanga sola ze zakiro niweewuunye ekyamukozesanga ibaada ezo zonna zonna atalina mazambi kikiki allahu akbar n'atuka okusala ebigere ne bizimba yasalanga ekiro nga bazina subuhi ate nga alyoka awummulamu nga amaanyi gaweddemu agayimirira subuhi era kyola mu sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam ezimukuzeewunyisa subuhi bamala okujja aziina ye ate nga agalamirakoko wansi awummule asondaga n'asala solaati subuhi atole kabuliya anti bwe yamalanga okusala solaatu layiri kasaba yeye yakumanga bagenda kwaziina ng'asala kabuliya ng'awummulamuko naye si kwebaka tulo kugalamira wansi n'awujjala n'alinda muko akaseera akafundafunda insha allah oluvannyuma n'agenda musala kiki ekyamukozesanga ebyo byonna byonna yekigamba mukyala we Aisha radiyallahu anha nti afala akuna habdan shakura aishamuga nti ya rasulallah ekikutta n'ibaada zino zonna wasonyiyibwa dda buli kimu wasonyiyizibwa amazambi ag'omumaaso ag'emabega byolikola byonna la atetobikolanabyonamazambitogakola oli wajjana niye ofiira ku musaala ofiira ku kusiiba namugamba nti afala akuna habdan shakura mukyala tuyagala mbeere omuddu yeebaza Allah ekyamukozesanga ebyo kwebaza Allah tabaraka wataala ekyengera gyekikoma okubeera ekinene n'okwebaza kubeera kuki kunene yefefekona bakasangibwa nga Allah akuwa ekyengera ekinene okwebaza nga kali bwekati kumpi nakutoma era ffe tutuma butumi okwebaza okwaffe kutoma innal insana lakanut mwanadamu mutumi naye ye yayagala abeere omuddu oyeebaza kati okwebaza ibaada nene abantu bakimanyi nti okwebaza ibaada balabanga ekyabulijjo
Ero umusana tunayishukuru tamanyi tunayo ayina ibada jagenda kola tamanyi yauza tunashukuru kakolo katono ayo ibada kashukuru katono ayo ibada mu butono bwayo mu bunene bwayo mu biki okwebaza ibada kati ne nabi sallallahu alayhi wasallama yebazanga nnyo mutonzi we kubanga nebyamuwa binene isoko kufuru obufuzi nabi we kyokecho so chichimala ekyo kubira ate nabi wokuntiko ayo chakusaga Allahu akbar ngagumu kulembeze we wachi amani baba nabi shirala Allah ate afdhalul khalq ekitonde esinga ebitonde byonna Allah biyatonda kati ebyo nabi amusuzanga ngakano kuongereko nga ye mugalanda agadeo ebyo amusuzanga atunula Allah nga asala okwebaza Allah tabarak wa taala ebyo amwade ni usanga omuntu nga basula mu nyumba lubiri basula mu nyumba lubiri lulamba lunene luva kuno neri mulimu buli kantu tachimanya nga nti ebyetaagisa okwebaza Allah tabarak wa taala ayagala ati kuno mbangala ayagalaga nti hane nandisuze ku waggulu eyo era akwokereko atuma butomi Allah atuma butomi kati okwebaza kigambo kikulu era nga ye sallallahu alayhi wa sallam yakiwa budde bungi ni Allah akiwerako mu Qur'ani nga kisuuta wa qalilu imalu ala dawuda shukra wa qalilu min ibadi yashkur abantu ba nabi dawuda alayhi salam mukole ibada mukole ibada era mwebale kwebaza ne abadubanga batono nyo mbadubanga abanebaza wa qalilu min ibadi yashkur kakati fa olaba fa banaku abanako atifi twagala na kwebaza ninga atitu ne bingira bingi no singa bagaga ataba naku Allahu akbar wadwa ine bingira ebirunje nyo ngo munaku atubi ebirwa omuntu yenno kubanga buke bajjula kyonno solo kukirya oba buto omunjo ba mutono oba munyo omunjo ba mutono oba nyama ba kiki kya kusaga ekyo kyengera ekyo kya kusaga nga buli kyonna kye bajjula okujja ko nga kiri haramu mateka g'obusiraamu negwite simanyi buto ya isiemu simanyi zibinkwatako kwata omuti omukira gwendiga nakuteeka ku suwani asavu ediri abalala wakombera ku buto wakombera ku mudwaliro ekyo kyengera kiraga kwebaza ekyo kyengera kiraga kwebaza Allah tabarak wa taala okubanga buli kyonna kye bajjula osolo kirya atali mwana muto Allahu akbar ekyo kubiri omuntu yenna ayina emyaka 40 plus nga webaka nga tumize empeke omwaka negugwa wali bwebate webaza alo bamubi ngoli 40 years plus ngokweba boteba kila kumpeke obo kutambula nguve waka nga tuweba kila kumpeke mwala kumkwingoje ko buno busuja senye go babu tulumbye rumbi nenga obeerawo nga tuitaze empeke ekyo kyengere kya kusaga bantu weba kila kumpeke nga wezi mwezi mara zibule ekiro mu jivuge motoka kiki haja makenda ge gaweddewo twera bidoga gula getunonya abana ne betale kibuga kyonna famasi bazigadde tugenda kula tutya tajja kuyokomba kumpeka yatulo ni Allah kwa ekyo si kyengera wallahi kyengera ebyengera bingi nyunga Allah kyava tugenda tuwa intaudu ni'matallahi la tuhsuha muwavu waffe buno olaba n'otulaawo n'otandika kuwandika byengera Allah byakuwa tusula bimalayo tuyina mumotoka tuyina maka tuyina kizimbe tuyina wadega poloti naye ebyengera byokka byokka byolinako ne bakuwa ekitabo kya 48 pages tekimala ku byengera byolina bingi nnyo kakati olunno menyeko busamambiro obwemmenyeeko busamambiro butono si bungi nnyo kiri awo kati okwebaza kikulu قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وأن أعمل صالحا ترضى يا نبي سليمان عليه السلام الله متني مزام النمل آيات لا أي الله نسبه ذكر زين كيف أزي بينجرا بينو ما يجيني بينجرا الله يجيني بينجرا
Nsaba onzikize enkwebaza ebyengera bino. Naye obukwakkulizo bw'okwebaza ebyengera bubeera busatu. Obukwakkuliza akakwakkuliza akasookera ddala nga twebaza ekyengera nisbatu neema ilal muneemi. Ekyengera kizze kwa bigaba. So si magezi gange. Olaba nze nina diguli ki, olaba nkoze bino. Nze nalinga nseevinga nnyabo nga badiibuuda nkoze bino. Nze ndi kujju si gwe osinga diguli. Naye Allah tannabibawa bazikusinza. Allah yasalawo obusazi n'abikuwa. Si gwe asinga okuseevinga mu nsi eno. Waliwo n'abakusinga okuseevinga tannabibawa. Si gwe asinga obukujjukujju nze nakeeranga nnyabo nga biibaka nedda. Biri Allah byengera asalawo obusazi n'abibawa bayagadde so si magezi go. Era buliwoga nti nze gwe mulaba wano nti magezi gange. Ofana qaruna Allah gwatimiza mu Qur'ani yazikirira anti qala innama utituhu ala ilmin indi yagamba abantu bigana magezi gange my own knowledge yelikoze bino byonna yajimujjako kubanga yali abakanyiza ekyengera teyebaziza okwebaza ekyengera si kwogera bwogezi nti Allah nkwebaza kuliko ebirala kibino yange bino wabijja naye Allah yabimpa mwebaza alhamdulillah yabimpa Allah so si nze gula banasoma oba ntetenkanya seebaka njiya byonna ebyo byogenda otuwa waliwo bekusinza okuyiiya kutetenkanya kusoma kukola ki tannabibawa tulina okukakasa nti ebyengera byetulina Allah yabituwadde si magezi nti ebina mangi gwe si bukujjukujju twamulabanga mukalabakalaba wano kyolo asobodde okukola ebyo ani akulimba abakalabakalaba bangi mu nsi muno tebalina ke balina nisbatu ni'ma ila almunihimi ebyengera bizzeeyo gye biva tebyo Allah yabimpadde nsimuli mu magezi gange oba webaziza oba webazitse akakulizaako okubiri istimalu ni'ma bima yuhibuhu llah wa yarda ekyengero kikozesemu ebyo Allah byayagala era naasiima awonaotuviiramu awo ekyengera kyakamutuka Allah kakuwadde kagende ku muzikiti mu dalasa kulambula abaŋŋanda so si birabo bya mwenge kirabingi ebazanyira rudo oseegu obanga mubuuza nze nagga mumpe moroka enu abaana ab'obuwala babalagavu ekyo kyengera babanga bamubuuza ffe twakugamba otubajje nga tuli babalagavu byute yonna simanyi figa babikozesa mu buseegu nga balinga bamubuuza ffe tukugamba nga kokututonda nga tuli balungi ebyengera Allah byatuwadde biina mugamu ku mpagi z'okumwebaza kubikozesa mu byayagala bw'obikozesa mu byatayagala oba twebaziza sente Allah zikuwadde oziina mu bungi ozikola mu biki ekyengera ky'amaaso okukyebaza Allah gatunula ku biki abyagala tabyagala ekyengera ky'amatu okwebaza Allah gawuliriza biki Allah abisiima oba nedda ekyengera ky'engalo Allah zakuwadde emikono gyo gikyalimiramu gizannya okukwata ku biki amagulu gatambula galaga wa ebyo byonna byengera asooka kujjako sekendi ewera akabonda akabooda mu sekendi emu mulago nga n'ebyuma tebikyaggasa wena gatemako yes. Emikono nga giweddewo nina omuyizi wange Sheikh Faisal Sebuliba yali ajja mu darusu nga tugenda kusoma naye ajja tumulinze tuli mu masijidi wali ate mu sekendi ssatu essimu nejja nti akutuse kutuse yenna la ilaha illallah muhammadu rasulullah omuntu emivu yabakuba Allah yawukana ekigo kiba kya seconds naye okuddamu emyaka kati bannange okwebaza si kwogera bwogezi niwobeera ggwe n'okwata ekkanzu yo ng'eno n'ogiwa omwana n'osanga ng'ali ku ludo togimwambula naye singa omuwa ekkanzu eno n'omusanga mu jjuma ng'atudde ngenda mugulira endala n'omusanga mu darusu ng'atudde ngenda mugulira endala
Neno msana natude kurudo. Mweso matatu. Jamwe kansu yangi. Teka wali. Chavatu ganti. Wa ifta adhana rabukum la inshakarutum la azidannakum. Allah yalangirira. Nategeza bwe muna nebaza. Njabongera. Amakulu wa muna hakozi sebi yengira. Mubie bibi njagala. Ngamba uwe bilala. Nia kamutuka moka ya haji manyikidua. Ilabi kila ku club. Ti moka ya haji ya kula chiwa no. Kulo jukuno. Tujimanyi yeyo wazifana gana yeyo. Songe yonkulu. Istimalu neema. Chengiru chikozi sa mwebio Allah vya ya gala. Nila nasima. Chengiru chona. Nyo manyanyi ni achukwate. Allah ya chimpade. Kani chikozi sa mwebio ya gala. Wakala baadhu salafu salihin. Bishukuri tadumu neham. Habari soka wala mfatu ganti joku mwukwebaza. Nga kumire biengiravyo. Mwukwebaza kwenjo gede. Tia ya bimpa. Elambi kozi sa mwebio ya gala. Nga wikumira. Bishukuri tadumu neham. Joku mwukwebaza. Nga kukumire biengiravyo. Na hei wani wafe. Ntua chengira chukozi sambu chamu. Ae. Sente yazimu wa mubunji. Yazikozi sambu chamu. Baba muami kugula ba nekole ya jangi. Baba mshada kugula ba sajja. Ngaringa mubuza nisi kusaba nga ku. Allah. Okay. Bonani na baba kule hivyo. Bala ajana ni mali. Ni mali ino ngaye muku mitubila ajanya. Ma agana anuhu maluhu. Wa ma kasaba. Mali yeti ya mugasa. Ma agana anni maliya. Halaka anni sultaniya. Khuduhu faguluhu. Mali ngano siya kusaga jamani. Mali. Wadoshi manyiti mali. Buli Allah wajogila kumu Kur'ani. Bala jana. Banyini yo. Bala jana bula janyi. Ma agana anni. Mali ya mali yangati ngasiza. Halaka anni sultani. Yuhuyinza wimba dini na wuna. Mundete debizibu. Na kuzikiti. Tufunyimu. Olunga atabi alabi jaraga. Nilo akubati mtegele ubiti wakitu batu gana kunonya mali. Lacha chitukeza ni tujane kuparu wana. Batu gamba kujino nyajiko zisa mbunonja ya gara. Bulonji. Okay. Akadike katukute tuwebaza nyo imamu. Akasea kanu ketuba dena. Chitikeza imamu. Makari bide ruji salamu waka mpia. Inshallah. Inshallah. Mali biti chakua tumaze kuingira lukumbina ana mwesatu inshallah ana mwina ana mwina twada ana mwesatu genda ana mwina sababu Allah tuwo bwangaza atuwe birungi ebirimu twebaza bateka musente abasupastar na san primary school sorry ya dene boarding ali bako nasaba ko 7 wali wayonjo wa gazili sangwa seta mkono kilomita 16 mkaga ngo kwa Kampala jinja haiwe tubebazanga bali wamu neweza crazy Uganda limited ngawani basangi wali kajansi wora bexaje chine mifumbi omanya omanya ndi otusi sakala kusinga ko wano kujja ko kubajukiza ndi mkadofu omuliriza wa fenyo lukuru.